tukolewa ensonga mu bino kinajjo kyankubize lwega mukaapa abadde yabula agenda tuwulira gyabadde ennaku zino tetumanyi bagamba mbu yazifuna ali yazifuna ng'abula ajja kuyogera kubaleyabena atasabirirwa munywanyi wewe bali bonna omu yasobira omulala n'atega ekitiibwa mubuuze mubaire waffe tutandikire wawa mukulu guno abatulaba mbalamusizza nze Luwa Henry ndi bintu bisatu nze Luwa wakitegeeza ne musajja muzirangu ekyokubiri nze muntu akwata ekkalaamu ya DP Block ekyokusatu ekyokusatu bannayuganda mbaagala nnyo mukulumukawa mbalamusizza nnyo abalabi ba PEG nebaza PEG TV omulimu gwekoze PEG gwe tosaana okweraliikirira alibetanga bemera bwebakyogera kuva lwetwatandika nitowazanga UID yankoze eki bwekuwampanga bwomu katono ennyo abampa audience okyaliire ku mukulu kati gwesobola kwongerera ogwa MBS nze nebongamba gwe nti jangu wano kusaabuze kwembanga nkisobola kubanga mmanyi nti oli nationalist mmanyi nti oli statesman mmanyi nti oli patriot omukulu guwamba nga tonsabaayo wate gwe gwoteekamu mukuweseeyo gye nagambadde mukazigo kati kasolya naye nga njagala okwebaza bannaffe bye tubadde ne bannange bano ebuwalabu paka abasinga obungi lwebagijjombera osuna owulidde naye nga omwana n'abakyulu abantu Emirates, Dubai, Sharjah bebalinyo bebaligala okutwaliriza abekata akaseera kabadde naye baziwe tujja kudda ongera okutwalanya ongera okugaziya emiramwa okusooka okuddamu reconstruct okuddamu okuzimba amaanyi g'abantu agatali maanyi g'amuntu nemutabadde ekyokubiri amaanyi ate amaanyi g'abantu gabira maanyi ga muntu amaanyi ga kibiina gabaga abantu bonna ebiina byonna tuzimbe people power ekyombo eky'obulunzi nga muntu alinamu ekifo oba jema alinamu oba UPC alinamu oba Nyiri alinamu oba FDC alinamu oba DP alinamu ebikyasoboka abantu bakoye mumulese people power ebiki ebyo bikyasoboka waliwo ebikyalema mbabazi ekyalema gundi towuliranga bintu nga tetunava ebyo tebiva byabakasa omanyi bagamba omubisi adiisi entuufu okijja kwani adiisi yali obufuzi entuufu olina okutegeera olina okufuna abantu bogikola omulamu ogwokubiri gwetuli okukatiza wano wetunagerabira kwe kuddamu okuzimba obukulembeze obwensa quality leadership obwensa kitegeeza kubeera n'okwolesebwa kubeera ebyobulindo era polisi gavumenti singa ffe gavumenti abapoliisi abakulira obubadde obutwalibwa tusibabasiga atambulira ku miggo tujja kuketika owapoliisi alina olukumwana olulero papoziwera naye bano nga bali mu motoka emu era abeawosinga tiyagasi sibagala yafa nnyo
kubanga bwadda n'olulimi ekibuuzo ekyo akaaba n'afuka bene kutagana gayimuka yansomesa ebintu ebikulu bitaala yangamba bwana Kimalizi nti okyali muto naye okomanyi tunoyingira ebyobufuzi kubira ebintu bitaala mubuuza ekibuuzo naye abantu bwe bakubira ekasubi n'abanfiirwa obayamba naye ebyobufuzi omuntu naye bajja kukusiba bajja kukuba bajja kukuvuma n'ebirala n'okuttiba tweyongeddeyo yagattamu nti mubaamu okwetega ako teyakagamba kukamuka ekitegeeza nti kawali strategist kiwe ako yakagamba omanyi kati nze kanyugiza bujuliza mutabadde waliwo abagamba president bamulondera mu parliament ekibiina ekisinza abaka abangi oba kigamba kinaalonda president bonna byobufuzi bannamalaina endowooza endowooza ya muntu wakiwulira nakwenda nti oba okulonda kujegudde mu parliament abalonzi akalimu kaaleegano kaako kenkana n'akakibaliza ow'emaanyi tubawule tubeeko ne kirasi akati njagala kulaba kugamba batuuliza nga baana ekiteeso ekyo kitegeeza nti tuddemu tukube tooki mu presidential system ne parliamentary system. Presidential system kitegeeza nti president tumulonda era ekitikkiro ky'executive yetulina olwaleero kyekiriwo kati ekyo kyakyuka mu constitution ya 1995 emabega eyo okutandika independence ne 1980 constitution ze twalina zaali za parliamentary system ng'eriku system eya Westminster ey'Abangereza. Tulina abagamba nti tuve mu system eya presidential tuddeyo mu parliamentary. So tulina okukola ebintu bibiri okubaganya ebirowoozo presidential ekoze oba tekoze, parliamentary yakola ebituli bya mugaso oba teya mugaso. Naye esobola okuba debate ya leero oba lunaku ki olulala. Debate oba kino kisoboka oba tekisoboka ndowooza ye debate enkulu. Naye njagala bamuli basewuliranye Yoweri Kaguta Tibuhabulo gwe mmanyi ng'akyali mulamu tasobola kukkiriza parliamentary system. Yamukola ki? Tosobola parliamentary system era mulimu ekibiina kyaliwo ekyengalabyakufuza ab'ekibugwe abatagoberera byabufuzi kumalayo abaleeta endowooza nti maawo atembeete enkola ya parliamentary system agitwale ku parliament basobole okulonda president nga parliament yetula neronda president. Balabira kumpi naye obufuzi obirabira mu galubindi ntono olw'ensonga nti mu parliamentary system obola kulonda president wa prime minister mu parliamentary system akola bino olunaku olw'enkya akeera mu parliament kutola ku saidi emu ne opposition n'akola ku saidi ki emu ne batandika okwesola ebiki ku bibuuzo. President Museveni Yoweri Kaguta Tibuhabulo tasobola okugenda mu parliament ne bamusoyasoya ebibuuzo mu parliamentary system nga basabuli be banyeru nga bamukakumbe banye nga basegobe banye amukalambe ebyemasinga nga Museveni atuddeeno eyo system Museveni tasobola gikkiriza era omuntu ayogera ekyo eyina tabadde mu Uganda bbanga lyonna tali mu byabufuzi oba tamanyi kyakola ki kyayogeraku oba kyonayogerako tekiri mu mwabyani Museveni. Bw'oba oyogera ku parliamentary system toyogera bwogezi ngeri gyerekamu bukulembeze tegeera nti nebala okweta obukulembeze ekola etya. Tibuhabulo Yoweri Kaguta Museveni n'abantu bonna abenaaleeta abaliwo kati tewali asobola kukkiriza kudda saidi eyo n'oteeka opposition eno ne tutandika okweyuza kweyabya. Tikisoboka kubanga parliamentary system ekimu kireeta ezza amaanyi mu babaka ba parliament. Mwami Museveni amaze emyaka 38 ng'amalamu amaanyi mu institution zonna ne parliament mweri kati atayingiza amaanyi. Tewali asobola kugamba nti yakedde n'aloota malayika kyoyo gwe yaloose akwate obuyinza aweddeko entebe abuze mu parliament. Bw'oyogera ekyo oba walidde bulungi
katugende wa senior muka Lubega Zambogo olowooza ekintu ekyo ekyo mulakoze mwami bo abadde mutuufu osonga nga nnya naye kansokera esooka nti okwogera obwogezi nga bwegateeka ti bwetwogera ku kigambo kyemmwali Coffee Development Authority eveewo engeri gye kikubaganyako ebirowoozo aba bagamba nti eveewo eddeewo ministry ate n'abo abagamba nti tekola kitevaawo bonna bakyogerako kintamulujja tebakigenda munda tebakigenda ndowooza ensonga eno tunagyogerako naye ku mulamwa guno bw'omala kwogera bwogezi nga tumanyi parliamentary system na presidential system bwe enjawulo zebina bwe zijja bwe zinywezebwa ate ne bwe zikola then oba gwe weekozeeko disservice kitegeeza nti kintu kyokubaganyako ebirowoozo oluyinza bwenagamba kibalizi muntu oba kambizi olibagamba batumanya nti ngate kibaliza mulaba namuyita akamyu omanya nti ayina akamyu kakamanyi oba alina ekikyazibu ki omutuufu parliamentary system etegeeza total overhaul oba system total nategekamu akalulu engeri nakakuba okuddamu okukaanya ku constituencies mu parliamentary system toyinza kuwera gerrymandering eriwo kati gerrymandering ekusala ebitundu erimu olinnya kuwera siringi 10 n'okimalayo omalisa amabiri galinga eyasegwena omalisa amabiri okubeeraka okutuuka emanya akademiki kizibu nnyo you have to go back ebyobuzayo bitulamu omwami Museveni alirwe okukola total overhaul of natukola electoral constitutional and political reforms mu parliament akujja president oteeka okukola electoral reforms, constitutional reforms, ate n'ogera ntino political reforms, policy, bwe kimu n'okituuza naye the law and the policy, the law byonna okukwata olyoka otuuze nti yabeera nkweka presidential kyali kizibu okwerawo the 1967 constitution na 1962 olina okukola okujjawo constitution ziriwa ziri olyokoolebe kino ekyo kimu kabyokogera kuteekateeka akatiba bwereetu naye akatiba bwomala okukakola mwamulula yakubuulidde bweneekola omumazeeyo okulonda naye waliwo na wano prosesi y'okulonda n'okumaliriza okukola ki okulonda mwamusabire anakkiriza nga wala abantu bakirabye olwaleero wano mu Uganda obagamba nti tugenda kujjawo president Museveni kibalizi naawe obadde naawe mufeekezi tebasobola okukkiriza palamenta eyinza okubaako kyokola naye president ye tojja kukola kikusobola mwasobola okukkiriza nti asobola okukkiriza abantu ekibanguyire okukola kyaba agenderako okusinga ku kironda ekibalemeredde osobola okukwata enkoko kubodaboda nayeokukwata enyana obwembuzi kati bw'oleeka ekyo kitegeeza kize bwe mbadde obutakiza besigye ne bwe mba sesimbye okuba nga bwekibadde ngenda geerukunyi ngende ebyenjewulu ngende nzije n'abantu bange 14 neowa nenagere muganda mwe yagenda kuli mu people power n'afunga muganda n'afunga busoga agenda yekakweyanza bweyanza nange eramu ebigero bya Kalamojja n'ebiso
ngenda kuleegenda okumalira ebikabo by'olya mu byobufuzi by'Isirayiri, ebyobufuzi by'Efaransa, ebyobufuzi kubanga omuliro okukola ebikabo bw'obanga tukulaba badde kale abeeraale mbabadde bibiri nange ng'ajogerezeganya ne John Kerry James Balubowa Bakiza Besigye nga bagatta omanyiza balina abantu 205 ebyokulida Prime Minister okyerere ekyokubiri n'obwayitamu ng'oyise ku kalebeerebe bakulembesa wali mu kutandika n'okuleeta shortly esobola okuyikira myezi 4 kubanga kubabuliyo kuwalishoniyo yasobola kuyisamu polisi naki n'emu kakati olwobadde ne relevance bano abadde bawoza simanyi tuli bayindipendent kiki nabo kati babagamba nti kubasobola okulegatta bamu ne beegatta ku kiri ekibira n'osanga nabona abayindipendent begase naki nabali bano aboogera ku kino tebamanyi bumanya kye boogerako a presidential system and a parliamentary system ate ne mugamba gyotayinza okuba ne hybrid nkugaye hybrid ojja kubanga oliokola tuokola obao kale bwabanga tebakyagala nze action nalibagugesimanyi ababoogedde ebyo ebibiina oba bamemba ba parliament oba kansala bring them board tulabe tugere maaso nakyo olyebbanga mwana wange abamazima nogetaga dp bro kula kubeera namumeeza kugabana muki ate sigabanayo maze kera mu state house yobaluddawa namugambi if you don't give me this ngenda kuyiira wano South Africa wakirabi nga n'omusajja wa EEF nga Zuma abesimba kubanga leeta ayagala kulinga ki gavumenti n'abazungu era obakola press conference ng'akikola mukozi okusayitinga abantu nabeeaebisomeoyatakulirugomwanyi tubeera kyekusayitira abantu omanya tibambi bakyogerako mu ngeri ya kibogo they don't know olukolo ebiwonvu n'obusozi n'obukulu ebiri mu systems ebbiri kati tulina kyetuyita the pillars of the constitution pillars of constitution osobolayogera what is the political system what is the form of governance form olyegigendamu form yagovumira kugenda and what is the political system tomorrow nabibiera ebyagala ebisobola kuba mu article 269 ntabidukiremu n'abalabagera mu referendum wantokola bukomi ku kiri ugali wera movement yoneereerawo oba ebirawo ebiraawo oyina okugenda ne form of government era kasaba leero omanya nefedero yakuse abo batambulira bameka nakkiriza mani federo okujja mu kuruswe bagalengeza baali bakkiriza mu unitary parliamentary system they could not resist a regional badde njagala kugamba tunafu buli wosanga omuntu nga parliamentary system akiteeka baagala tujja ku mwanjo maanyi galonda president abatamanyi parliamentary system kyekola ki awolowooza tebyobufuzi bayitira mu kulonda kokka olumulonzi omumadde amaki omulimu gwa kokka gwalina okukola kulonda abantu namemba wa parliament kakati ye ngakiwezeza njagala okubuulire naye otunulye hansard oyingira mu parliament otunulye hansard eya parliamentary system otunulye hansard eya presidential system ojja kwewuunya parliamentary system ng'ovudde ku mwalimu kapiteni nyonyodde gy'oyita okulonda okutuusa ababaka buli kibiina kirina okufuna abalonzi baakyo ate balina okujja mu parliament ng'ensonga ze bagenda okugerako kizo zino madam speaker point of national importance ebintu biriiwo omukyala namuganza system era
ensonga sinzi parliamentary system ebigambo eso nga babimalira ku fulo yayo eyokubiri ne babaaka benchers bajeerera front benchers olwulira nabeera balikuula bulwaliro ne bakugamba nti babaaka bencha benaaye bakoze nnukire basazewo bagenze nabali abalala kubanga era ebibiina ebirina abakulembeze ab'ekibugu biba bigudde ebigeza ne bisembera ebibiina birina abakulembeze ab'ekibugu ebisemberera parliamentary omuntu okwesinga okuva ku palamenti wano e Uganda tekeka okubanga yasoma n'atuuka mu ssiri ey'omukaaga tulowooza nti omuntu kubanga alina empapula ez'enkanankana Dr. Kizza Besigye olwo aba yeetaaga bwetaazi kwesimba mu yes mukakulubega yeetaaga bwetaazi kugenda kugamba bane mumpe wano ngere nkiyuguuli kakati gwomanyi eyo paalamenti egenda okubeeramu Kizza Besigye mukaaku gundi omumanyi mulimamu omanyi otegeeza era kibalize njagala TV etukole bulungi omulala ereetwe omulamwa etugambe twagala tulabe ebirungi ebiri mu presidential system n'ebibi n'ebirungi ebiri mu parliamentary system parliamentary system as a conclusion you can't get away with the nonsense tosobola getingamu nabwakibogwe tosobola getingamu emulitegeera naye byomulonzi alonda akirabira waliwo okulonda kuwulire tumaliriza n'ensonga ekyokubiri system omanyi kati ekisembayo mu presidential system mwami Bakama yakuŋŋaanya results n'akasobola ekaramoja bbiri ku parliamentary system buli constituency gy'oyerangirira igayerangirira okusinziira kubabaga DP beerese akalulu kakoze eki muganda wange Museveni yagamba bwe mundabayiro olaba ekyo President Tibuhaburwa Museveni Kaguta asobola okutuula wansi naga nti ezo ennongoosi zigende mu palamenti tukimwolera ebyo bijja kuwagirwa bantu nga muganda Kyagulanyi batagala kupatikana Kyagulanyi muleke amugambye nkyogera wakuba muli mumanyi kubanga ye bwalaba Kibalizi yali wano okumpi nange kamuyiseemu eggaali kubanga olwana namulimubiina naye ajja kumpikirira waki yagenda akatebe akati n'ayongerako n'okwogera n'ekigambo n'aga nti alina bwizi Kyagulanyi agambye Museveni aleeta bwino bemeredefu okufuga era ayagala bakkirize baleete abakugu okuva ebweru bajye bamenyereza ekkalulu eyo ensonga akalulu ka 2020 kaali kamwana Kyagulanyi kaali kaffe bannayuganda bakazimbanga aka people power kyenzijjamu wano mwami Museveni ayagala kalulu ka vidiyo 21 kafuula kaali wakati we na Kyagulanyi
bw'akateekayo katiibwa n'ekyagulanyi abakakkanyiza era Mwami Museveni tomalanga gobenga bigambo bye nga ayagala kuteekawo mu bantu nti contest yali wakati w'abantu babiri ne ideas abantu babiri nti ne outcomes zaali wakati w'abantu babiri ekyo si bwe kyali akalulu k'abantu ka 2021 kaali wakati w'Abannayuganda baagala enkyukakyuka ne Bannayuganda batayagala enkyukakyuka era Bannayuganda abakkiriza enkyukakyuka baakeera ku makya ne balonda sayidi eno eyakulemberwa muganda waffe Kyagulanyi Ssentamu oli agali wadde wa DP kati ani Mwami Museveni akati Mwami Museveni byagamba bamubba olulala yakandenga kalanze nze kyenzija mu debate ye agezaako kuseseetula Bannayuganda kubagamba nti Bannayuganda mwe mwalonda funa enkyukakyuka aleme kugamba nti olutalo olwa ttiimu ye luli wakati wa ttiimu ye ne ttiimu y'Abannayuganda baki abalala alufunze mbolutalo lubeere wakati we nebayita omwana wa Kyagulanyi awo bw'oteekaawo abantu bangi baseseetuka ku nsonga nyingi Bannayuganda nonajja kumulamu oluki omunene kubanga bw'otandika okubaganya nti ddala eggwanga Kyagulanyi gwe lyendanga ojja kusaba olwebyo bagamba nti tasaanidde naye obabuuza nti ddala eggwanga lyetaaga enkyukakyuka fegabbe n'enkyukakyuka tugikola ki tukyagala so dibeeti ya Mwami Museveni egezaako kutujja ku dibeeti enkulu twagala enkyukakyuka era bannankyukakyuka twekana tutya n'abatali bankyukakyuka beekana batya era nze njagala kusaba Bannayuganda nti dibeeti temugiyingiramu kubanga enkyukakyuka etujja ku muki ku mulamwa etujja ku nsonga emmere etujja ku nsonga z'olutindo zituliko mukulu lwegabula kufundikira ensonga eyo okujjako abato kati abaakaweza emyaka 18-22 naye abaaliwo mu 9-5 gwali Museveni semwogere tojjukira nti endowooza eyo era yali agirese abadde omanyi Semugere yabadde abyobulo yamuganda abadde ntidde Semugere ngabyobulu naye ffe kyetwakola abaaliwo eyo dibeeti kyetwagiyigira twamanya nti ali ku kimu atudaivatinga because definitely yali amanyi Semugere teyakolaki yamuwa ennaku 39 Semugere yayugulumya ate yayugumya nga Buganda yokana kusobola nga bujjukira yayugumya north nayogumya east nayogumya Buganda nayogumya ebitundu ebimu mu west ebyafaayo biraga nti Semugere yagenda okwenda mu kalulu ako mbere west ku buli kyalo mu Uganda bamumanyi nti oyo Semugere ekyo nakyo okubanga yali yawangula byema gene nekyokubiri apoliti leadership omanya abantu teriye yagaliza kitali kya bbeeyi era obuteeka okyakuganda singa ogyakati olwali nebogera mu palamenti wali obaga bannaaye tuwuliddeyo manyi birimu ebitinga bino badde bayimbirira tujja kuba mu mapaka kuwuliramu naye bw'oteekawo mpuuga fomalo n'oteekawo noono obayitwanayoyoweri bishekezi ani ojja kwewuunya akaluba kanaava nga tekaliko kadenaalemu wa DP lwaki bale bajja kuganja obonoonyalo olero oli kakati ebyo kyangunnyo okusalawo ekirikidde ddala nti teeka ku minzaani olwo tebayita tibuhabubwa Yoweri Kaguta Museveni oteeke ku minzaani olwo gwe bayita mutawabubwa Kyagulanyi Robert Ssentamu bonna bamutawabwa bati buhabubwa naye bali yaabo aliwandoondainaabubwa ndolo nayaga naye kasobya kakola ki naye kubombi ababiri abakasobya era katubalirize n'akantu kamu bakiikemu omukulembeze waffe w'eggwanga Kyagulanyi Museveni
gye kuze emyaka 80 mulimo ekigambo kimu tugende wategekako waliko ku katiko lwa ategeka pati ne baliyo sikuweya namutegeka ngo mutegeka emyaka mwali mulindira kira Uganda era polisi yalimbye ogaana abantu abaali bajaguliza ku pulezidenti emyaka wakati olaba kati atandise okugijaguliza era tugamba nti akabonero ako okujaguza emyaka kalungi si kabi ko katuufu kalaga ensonga emu wabbiri nti oba twagala oba tetwagala tulina okukkiriza nti mwami Museveni alina byakoze naye wagenda kujjayo obukulembeze buki mulala akazibu kava mu ggwanga kulima mukisa kuteekateeka mukulembeze agenda kuddira mwami Museveni buki buyinza kubanga buli lwotandika okuteekateeka birthday oyongeddeko emyaka tegeera nti waliwo emyaka emirala gye wakola ki gye wayitamu tegeera nti waliwo emyaka emirala gy'otajja kubeerawo so nze njagala kuyonzaayonza mwami Museveni kufuna buvumu kutegeera nti okuba n'emyaka egyo si kiki si kibi mukulembeze mukakolerero nga yabafiirwa kyali ku ntuula za paalamenti zigenda mu regions ejja kuddisa bolotinga waba waliwo naaba tetusaana gendeeyo embaganzi asilongas baleese kye baayisa mu budget nemuteeka ne bakifuula etteeka ly'ebyensimbi nga bagenze kugoberera kulaba nti bwekityo bwe kitambudde sikikisinga butamu obuzibu bwange buba mu kuleeta supplementary budget supplementary singa baleeta budget nti twagala embalirira kale nekino bwe kiri as long as tekirina cost kusenge y'omuwaaki n'omusolo okukunza birthday mwami lwakyokedde nteekako butesi busitale kirungi lwaki ekisooka nkirabira ebulaaya fe abadde ebulaaya tebiringa byaffe bya mu Africa abasambi b'omupiira babadde babbanye emyaka bakola bagomula okuza birthday 16 mu mwaka fulani nojja ngawaze emyaka 10 question mark zijjirawo tetwandifunye ebizibu byolaba olulala byetwafuna nga bishop oba yali mwana oba yali bishop nga aliwali kikuyogerako ate nogaomanyi bali bajeyo baluwa yokubatiza ate yesinja walaye ate okubatiza oluusi mwabanga muli emyaka bituuseemu era nze nsanyukidde nnyo president nabakyasooka fawali UID mu biseera ebyo nga tuli bato sebo twalirako ku nsiko okumala ebyokutegeka olwati buhabumu twalira nokumumwana wamwana wanakandi wamabike agapresident Museveni emwami nomusikaayo kaguta tibuhabulwa Museveni naye yalina na Yoseri naye munange oba mujoja jowe naye munange twalira ku nsiko okumala emyezi ebiri naye lwaleero kirino era bimirasinga okwaga juzi KFC tebagirina na kujituza ku station abantu lwaleero kyakulya kirungi kikyamu kyamakoze okweta keke ewomerera bwetyo okwagaliza omukulembeze w'eggwanga omuzadde akkirizibwa okwetondera omwana timunakubayakwira bwerere tetekalala kwetonda omukulu nga bwagambye kati kyakoze kyekituufu Museveni bwabairaga nze tibuhabulwa amannya amatuufu kati okoze yagenda mu DDP singa yatugoberera kubanga mwali abamu bakimanya ddayo nagyayise misomo kiringa bwolaba abantu bakati bwe bajja olwaliro n'abeera baki mikiwaini ate luli n'abeera kino come straight ogambe neddirambogo nze omala nogandi nze mubanda wa Kabaka
ate omwana gw'omuvuma ate gw'omuvuma kati ebyo byonna byonna mwebale nnyo mwebale abaana TV oyo mukaakudelulula tibagala nnyo bali TV mwebale TV